ab'ekika ky'ennyonyi ennyange bakubiriziddwa okuuma obwongo n'ennono bwe banaaba nga banaakuumira Obuganda ku ntikko. Bino bibagambiddwa Ssaabalangira Sulayimaani Kyambadde bw'abadde ng'atuuza ow'olunyiriri Ssaalongo Kezaala Serunku, Ssaalongo Luzaalo Serunkuuma ebibadde e Kasai mu ggombolola y'e Kyampisi mu ssaza ly'e Kyaggwe. Nabyo katubifune mu bujjuvu. Ssaalongo Luzaalo Mbalangu Serunkuuma ye w'olunyiriri lwa Serunkuuma mu kika ky'ennyonyi atuuziddwa omuggya ku mukolo oguyindidde mu ggombolola y'e Kasai mu disitulikiti y'e Mukono. Bw'abadde atuuza ow'olunyiriri lwa Serunkuuma, Sulayimaani Kyambadde avunaanyizibwa ku kutuuza ab'olunyiriri, amukuutidde okutuukiriza obuvunaanyizibwa bw'okulungamya abazzukulu mu lunyiriri luno ssaako okubakulembera obulungi bongere okutegeera ebikwata ku kika kyabwe. Ebika byaffe kyetaagisa nnyo okweteekateeka, okweteekateeka kwekuluwa. Okweteekateeka kwe kukola ensonga ekwatagana okuva mu mpya kugenda mu nnyiriri, kugenda mu masiga, kugenda mu ntuba mpaka Kasolya. Kwe kweteekateeka okulaba nti tukola ensonga entuufu eyeetaagisa okugenda n'ensonga eyo. Ssaalongo Luzaalo Mbalangu ow'olunyiriri atuuziddwa yeeyamye okuzimba obumu mu bazzukulu, bw'atyo n'abasaba okutambulira awamu okusitula olunyiriri lwabwe. N'omulamwa gwange gujja kutambulira nnyo obumu, era ndowooza obumu obwo abamu mwabulabye. Baganda baffe abamu ab'e Masaka abava mu lujja lwa Katwensoka baliwo abamu be twabuuzizza nga tebamanyi na lunyiriri ki mwe batambulira. Omutaka w'omutuba gwa Mbaziira Fulanga Kisala Kizza mu bubaka bw'obusomeddwa Katikkiro w'omutuba guno Omulongo Kato ayagalizza Serunkuuma okulembera abazzukulu obulungi. Obulombolombo bugoberere. Ennono ge mateeka agatambulizibwako obulombolombo bwaffe. Mu mbeera y'emu, jjajja w'ekika ky'Embogo Omutaka Kayiira Gajuule David Frederick Kasibanto ow'14 alambudde bazzukulu be mu ssaza Kyaggwe, era alambuziddwa ebikolebwa abazzukulu ab'enjawulo mu ssaza lino. Era badde balina ennyonta, bawangalira mu Kyaggwe muno naye bangi badde tebeemanyi. Naye olwayo kirese bannakyaggwe abeddira Embogo okulaba nga bonna basobola okuvaayo mu bungi okulaba nga baniiza jjajjaabwe. Ono asinzidde eno n'asaba abazzukulu mu Buganda okukwataganira awamu bakomye okulwanagana kubanga tekirina kye kigenda kubatwala mu maaso. Tuleme okwerumaaluma, tuyige ebintu by'omu kisenge tubikole ki? Nabali balina ebyabwe naye tetubiwulira, naye mmwe nga Buganda, ng'Abaganda tukooye okuwulira nga mweyerumaaluma, nga mweyuzaaliza mu kifo ky'okunyweza obumu bwammwe okusobola okutuuka ku buwanguzi. Katikkiro w'ekika kino Oweekitiibwa Dr. Ben Mukwaya Kiwanuka asabye abazzukulu okuweerera abaana kirongoose ebiseera byabwe eby'omu maaso. Era nneebaza nnyo mwenna abasobodde okusomesa abazzukulu ba Kayiira, temujjanga okwo mwebale nnyo mwebali eddala.